Weewaawo mukulu Sseguya, gyebaleko ssebo. Mukulu Sseguya tubadde tetukuwulizaako, tuludde okkuwuliza. Oli otya eyo, ekibuga kiri kitya? Gyebaleko emirimu. Kaakati obubaka obwo, obubaka bwa malaaya, omukazi malaaya atera kubeera maama Nakayaga. Ye mukyala azannya ogw'ensimbi, ye mukyala azannya ogw'ensimbi oyo ayeetunda wano na wali ate nga ye munnamawulire wa Kabaka. Kaakati obubaka obubaddemu Kayunga, Kayunga ate bw'omaze n'ogenda ogambe nti bakuweeyo kondomu, kondomu kubanga ogamba nti sabika obusajja bwo oba sabika ensonga zo kubanga ogyambala etaasa bingi era kuba kusabika. Wabaawo waliwo ensonga ezibeera ensabike jjajjaawo ze yasabika obwedda ezo z'osabiddeko kondomu oba oli z'agambiddeko kondomu. Kaakati Kayunga obuyungo obwo obuyungo abeera jjajjaffe Muwanga y'ayunga ennyingo kwe tuyita okuwanga n'awanga zino ennyingo ennyingo era nga bw'olaba ekikajjo bwe kibeerako amadaala ennyingo emu ku emu, buyungo. Kaakati bw'ojja n'otuuka wano w'ogambye nti walaba ekiraalo ng'ate waliyo jjajja azaala taata, taata ajjiramu mu kitundu ekya Kabaka kyokka jjajja w'emisambwa gyonna ye Muwanga. Olaba ensonga gye zikutwala nti ziri wa Muwanga? Eeh, jjajja wa ye jjajja alaga mu kirooto nti oli taata ono y'azaala oli aba Muwanga. Kyokka mu buliwo Gguluddene y'azaala Kabaka naye ono ye jjajja w'emisambwa gyonna kye kimuleesaawo nti Muwanga ye jjajja w'emisambwa gyonna era ye buyungiro bwa Lubaale. Era ke kagaali y'alina obujjudde kuba eggaali eriko entebe, eriko emipiira, eriko amayembe, eriko buli kimu nga Lubaale bw'atambula. Okitegedde? Bwe buyungiro bwa Lubaale. Kaakati Muwanga akugamba ki? Okitegedde? Kati buno obubaka obulala abadde Kabaka obuzze abadde yeddira Engeye. Kyokka eyeddira Engeye ono alabika yasiima wamukolera kubanga abadde ayagala kkuwa omutwalo. Omutwalo ogwo ogule ebinyeebwa, ebinyeebwa liba ssanyu. Ndowooza era bibadde bisekule kuba ogambye kiro ya kakaaga. Ndowooza era mu buliwo bye batunda akakaaga kiro y'ebisekule. Ndowooza bibadde bisekule kuba waliwo aleeta ebinyeebwa nga bya kusiga, kukoolera, kugira kukuumirira ppaka w'anaabikungula abisole naye bino bibadde byakula dda nga ogula buguzi kukola ki? Ebinyeebwa biba nsanyuse. Kabaka abadde ayagala kkuwa omutwalo naye omukyala ono ndowooza n'aba ng'agaanyigaanyiimu kwe kwongerako enkumi ebbiri ebbiri ezibirira. Kiki kyakyayagala ekyo ekigendamu ebbiri? Kati awo oba osigala ng'ogendera ku bubaka bw'oloota tusobole okuzuula kiki ky'ayagala okkuwa omutwalo ogukutwala mu nsonga za Muwanga. Okitegedde? Bw'aba akakasa nti akusindise wa Muwanga era obubaka buba bugenda kudda obukakasa nti oli mu kitundu kya Muwanga eyawanga Obwakabaka, Obuganda n'Obunyoro, eyawanga ensozi n'ensi etaliiko mpagi. Weewaawo. Weebale kuloota mukulu Sseguya.